Helen Kembabazi yagamba nti ba Moses Chapa bwe yava mu 2007 ne bamuziika teyamanya nti aba famire baali bamuteeseza kwerondamu ku Buganda amweddize. Oluva bw'amanjulira omukuza nga David Kakooko omu ku batu b'omugenzi era omukuza we yatandikira okumwogereza amukkiriza atwalira eddala obuvunaanyizibwa bwe n'obw'omu kisenge. Ab'ekika be baasituka ne bagamba omukazi talina kufulumya maale n'okugifulumya ebweru, tulina okuteekawo oye mukuza. Agamba nti kino yakiikiriza nga tamanyi ono gw'asemeza yali anoonya kumunyaga. Ebintu byange byonna n'atandika okubitunda. Nze nafunako n'ebbaluwa ng'ali kunku batulwanira bintu bya mugenzi. Gwe wamugamba nti tezirwa nga balwana. Mukadde nange agenda oleko singawo naye okola ki nkutuseeko ensonga zino. Naye nga nenda asengawo n'agamba nange taata we yakola ki yalema. Ye Kakooko agamba nti ekyobukuza bakimpatika kupateese ng'ekigendererwa kyali kyakuwasa namwanduka embabaze. Kakooko agamba nti ebintu byavunaana nti byali bya mugenzi si bituufu kubanga ebbanga eryo n'okuva mukulu yafiire okutuuka ebatuukidde aliko byeyekoledde nayongera ku ebyo omugenzi byaleka. Nibaddemu nebagamba nti tulina okugabana ettaka nitwetu Museveni nebagamba nti ofuna acres 8 onafuna 8 netuddemu netugabana eriya mukadde waffe buli muntu n'afuna sheeye. Kembabazi n'omugenzi Kyapa bazaala abaana bano omunaafa ne basigala basatu byakwatagana n'omukuza Kakooko ne bazaala abaana balabana. Kembabazi ensonga yaziroopye mu ofiisi yakulenzi kafeera avunaanyizibwa ku bintu by'abafo amakana abaana yatuzuula ekikoko kyalo Kabutere Galira ya Mukayunga. Kakooko n'atalabika kuwabula n'abayita mu ofiisi n'ajja. Leero kati ogenda okyusa bino ebyapa kati ebyapa tulina abivunaanyizibwako tugendagenda tubisazeemu byonna bijja kusazibwamu era tulabike nno ebiri ebyaliwo bibeerawo tufunaeto of administration eyamanya g'omukazi omukazi addukanye ebintu bya bba then wetunaamaliriza then tuuke tugende tukyuse amannya ga Kyapa tuzze mu ga kereni Kembabazi. Kembabazi ategeeza nti ebimu Kakooko byabba kuliko ettaka lyayika 19 eribadde lisigadde omukuza Kakooko yalisazeemu n'asiba sseŋŋenge n'amuwakuyika 8 zokka. Ye ng'omugenzi ettaka lye ziri 10 abo famire yoyo ngayo tulina yiika nsukaaga kati ate ekireese obuzibu ennyo n'awantu wampadde tayagala mpakozesa yajja ebigombe byonna ebyenyana emiti n'agipangulula eddaamu yange agiremeddeko ate nga n'ebintu ebyo bye twagabana nze saabikiriza kubanga n'ettaka lyabba wange teyalimpa lyona n'ebyo nasalawo nga nzikiriza yabinyima. Namwanduka Embabazi agamba nti bamuliko kati bamubanja ebintu bya kitabi nga yanjala ngalo kubanga omukuza Kakooko yabitonda n'agenda azimba ennyumba endala nnya ewasiza n'omukazi omulala. Ate kati essaawa bwe yatuuka ng'awasiza omukazi omulala ebintu byange byonna n'atandika okubitunda. Nze nalaba nsenzeko okugamba nti ndwana entalo nga simanyi nti ndi mukazi nja kumalako nga ati ata ajja kunzitira mu nyumba. Ninyagala omwana ono owakira asooka awezeeko emyaka 18 tulyoke tubanje ebintu naye bwe twasitule emyaka egy'okuwera 18 ate ng'ebintu abyonoonye nnyo nga tewakyali nti. Kafeera alagidde Kakooko akomewo ebintu by'omugenzi byonna bye yatunda ate bo byazaala munnamwa nti bateekeddwa kubalirwa ku bya mukulu w'Kyapa bye yaleka. Niwezza mukazi w'omugenzi n'ekigendererwa eky'okumubba obwongo otwala ebintu by'omugenzi mu lukujjukujju obyezze watwala mukazi n'abaana be wazaala mu mukazi oyo mbeetaaza ekibanja oba ebintu byabwe nga ggwe wabikoze muntu yozo so sikuddira bintu bya mugenzi ono ate okujekuje ozibe ennyumba eno ogambe muno y'abaana bali no ebyo byokoze muntu yozo bye bibyo. Kafeera agamba nti agenda kugula omusango okutobonkanya ebintu by'omugenzi Kakooko.